السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل ثمرات جعل فيها زوجين اثنين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد فجزاه الله عن الإسلام والمسلمين خيرا. أوصيكم وإياي بتقوى الله ومراقبته في كل تصرفاتنا وسلوكنا واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم محاسبون وعلى تفريطكم تندمون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. يقول الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله تبارك وتعالى واعلموا أن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد أمبليزا nkulamira ebbanga lyonna okwebazanga Allah tabaraka wa ta'ala twasala tutandike nga kukulamira nga naffe tetwejjaamu ekyokwebaza Allah wakati mu kukigayalirira kw'abasinga obungi basomesa bakaaba badoctors bakaaba bMPs bakaaba buli muntu wali akaaba ba lawyers bakaaba abawabi ba gavumenti otekwa kuba gwe musiraamu atalina maziga gonna ku mbeera nga bwefaanana olw'ensonga nti gwe mu kufumiitirizaako n'okujjumbira eddiini ensonga zonna ziyina oba olyawo lwaki embeera efaanana nga bwefaanana era nga n'ekyokukola okimanyi nti tulina kulongoosa Allah ow'ekitiibwa okutukyusiza mu mbeera. Tumwebaze nnyo Allah mu bye tuteekwa okukulembeza okukola kuteeka birowoozo ku byatukolera okusinga okubissa ku byatannaba. Naggambye ejjo bwe mba sirabidde tukaaba nnyo ebizibu kituufu naye ate ebirungi mu bulamu bye tulina bye bisinga obungi. Naggambye nti bw'oweebwa lupapula owandiikeko olukalala lw'ebizibu byo oyinza obutaweza bisatu. Sirikirira tukyogere nga jjo bwe twakyogedde. Bw'oteekawo namba emu mu bizibu by'olina n'osaawa obwavu, namba bbiri ki? So nga ate ebirungi bingi Allah byakukolera bwe luba lupapula biwandiika peegi ejjula n'okyusa n'endala n'otumya n'empapula endala. Tumwebaze nnyo Allah wakati mu kuteeka ebirowoozo byaffe ku byatukolera byandibadde bimala okuzibikira Allah byatannatukolera tabaraka wa ta'ala ate nga buli lw'oyitiriza okumwebaza Allah mu buli ngeri yonna kukolera ne ku byatannaba kukolera. Ekyo kitugamba mu suratu Ibrahim aya ey'omusanvu wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Owekitiibwa Allah bw'ati bwe yasalawo okutambuza obulamu bw'abantu la in shakartum bwe munanneebazanga bye mbakoledde la azidannakum kwenja okusinziranga okubongera. Wala in kafartum bwe munaabibuusa amaaso ne munoonyangayo bwe banyiga inna adhabi la shadid. Ebibonerezo ebirinza abafaanana batyo bikakali. Tumwebaze Allah ebbanga lyonna akolera bingi ankolera bingi obulamu akyabukuwadde teri lunaku okujjako nga bangi baziikwa. Jjajja wa Abdurrahman wakuziika leero abadde wa mugaso nnyo oba oliawo okutuuka omutuma stage ennamba mugagga mulungi naba Allah bw'atwala bagagga n'aleka ggwe nange bawali mu banja bagenda okuziikwa leero ng'era bulijjo bwe bajja baziikwa era nga bangi Allah bwe yabatwala tabaraka wa ta'ala. Obulamu bugula sente mmeka gwezoyagala omugagga yenna ali ku ndebolebo y'okufa famire yeesonde ezikuwe gwofe yasigale. Tusaana kumwebaza Allah bwe tuba bakuba benkanya wakati mu kufumitiza ku byatukolera. Twagamba olukoosajjo teri kyabbeeyi ku duniya kwenkana busiraamu
ennaku yonna ekuluma evudde ku bulagajjavu bw'omu ddiini nabwe gute osaana weebalebalemu wezza obujja weddaabulule naawe okimanyidde ddala bulungi nti tosaala naawe era okitegeerera ddala bulungi nti by'osaala tobitegeera enjatula yennyini ey'ebigambo ebisomwa mu swala abasinga enjatula yaffe enfu abagezezaako ku njatula entuufu tetumanyi bye bitegeeza tulaba nga zimu ku nsobi mwe tuwangaalira gwe ayagala Allah kukolere ku bwetaavu bwo omaze ebbanga ki nga tosaddaaka gwe ayagala Allah kukolere ku bwetaavu bwo oyimiriddewo mu bizibu bya banno hadithi etalina buzibu nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama nti man kana fi hajati akhihi yenna ayimirirawo mu bwetaavu bwa munne yenna kana Allahu fi hajatihi ne Allah ayimirira mu bwetaavu bwe nabwe gutampuliriza ensobi ku bulamu mwe tuwangaalira ffe weekebere neekebere Allah tabaraka wataala mugagga byonna birina nga bwe yatugamba mu suratul hijr aya 21 yatugamba nti wa in min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum tewaliwo mu bulamu bwa muntu kyayinza kulowoozaako okuggyako nga kiri eri Allah mu mawanika agajjulidde ddala byonna birina byoyagala weetereze Allah asumulule tabaraka wataala wenywereze ku ddiini wetugenda okutambulira wakati mu kwebaza Allah era nga nejjo wetwabadde Allah tumwebaza tutya tumwebaza twenywereza ku byonna bitegeeza ddiini nga tonnalowooza kutegeka ttenti butebe bafumbi ebyo birala Allah tumwebaza okusookera ddala kukakasiza ddala nti ebirungi byonna bye tuyina Allah mukwano gwange ajja ti basawe kawukabu byonna ebirungi bye tuyina Allah tabaraka wataala ekifo ekyo bangi abakyagala nga n'ebisanyizo babikusinza Allah ow'ekitiibwa yakulondayo bulunzi jalla jalaaluhu byonna bye tulina bannange Allah tabaraka wataala emirimu yagigaba abaami Allah yabagaba abaana Allah yabagabye obukulembeze Allah yabugaba tabaraka wataala n'obugagga Allah jalla jalaaluhu nabo gutyo tusooke ekyo kitunyikire ku mitima oluvannyuma omuntu yeebanje okwebaza Allah mu bikolwa bye kiri kiyitibwa shukurul qalbi kino ekyokwebanja ebikolwa nekiyitibwa shukurul jawarih okwebaza Allah okw'ebikolwa muntu anywerere nnyo ku ddiini ow'ekitiibwa Allah mu suratu Swad waliwo akanyolagano wakati wa nabbi Dawuda alayhi salam n'abali bazzi balina bye bamubuuza bali balina bye bagasse naye Allah ow'ekitiibwa atugamba nti illa allazina amanu wa amilu salihat abanaawangaala obulungi be bokka abakkiriza Allah ow'ekitiibwa wa amilu salihat ne beekwata ku mirimu emituufu okukkiriza Allah ow'ekitiibwa kuli okukulembedde kwatugambye ye muntu okukakasiza ddala nti Allah yamutonda si mulagajjavu yasigaza obuvunaanyizibwa bwa byonna ebikwata ku buli bulamu bwa buli kitonde kye nga naawe mwoli leka kweraliikirira mbeera yonna oba omulimu guweddewo Allah teyamala kuwandiikira ng'agukuwa Abdurrahman Allah atutte jjajjaawo tulina Allah kumwebaza bwebaze ebbanga lyamutuwadde fe abamu tetwalaba ku bajjajjaffe nebyakoze ku kitundu fe ate tulina kusiima busiimi ekyalo n'ab'eŋŋanda baleke kwebuuza kiki otukoze kino ffe Allah tetumanyina kumanya kati bwotwala jjajjaffe oba otulese mu bbanga teyamala bawandiikira ng'amubawa n'embeera yonna bannange tugumiikirize nga Allah tabaraka wataala yateekekera ebitonde bye byonna tunywerere ku ddiini toseeseetukanga wakati mu butono bw'abasiraamu mu butono bw'abasaala tokemwanga Allah tugambye tabaraka wataala nti illa allazina amanu wa amilu salihat ab'okwesiima mu bulamu bw'edduniya be bokka abenywereza abakkiriza abannamaddala wa amilu salihat ne bettanira emirimu emituufu ne bagyonywerezaako wakati mu butono bwabwe era Allah kyeyasembewo gaga nti wa qalilun maahum naye nga batono ddala ampuliriza weewandiise mu batono abo abasala eswala za jamaa baawo mugambe nti baazimye haji genda osaalire ku muzikiti eswala y'omusajja ku masjid eswala ya mukyala ye eyawaka
eswala eza farudhu ez'obwetteeka ettaano tuzigoberezengako eswala eza sunna ime ezizisooka nga zo tetunaziyimirizaawo oba oluvannyuma nga ziwedde tuzenywerezeeko. Wallahi ebirungi biri omwo, ebirungi biri mu busiraamu n'emirembe mu dduniya giri mu busiraamu wakati mu kukkiriza Allah mu mbeera zonna n'okwenywereza ku byonna Allah ow'ekitiibwa by'ayagala wakati mu butono bw'abali mu mbeera efaanana bw'etyo. Ebadde suratu Swadi aya ya 24 Allah mwatutegereza nti ab'okwesiima n'okwangalira mu bulamu obulungi wano ku dduniya be bokka abakkiriza Allah mu mbeera zaabwe zonna oluvannyuma ne benywereza ku mirimu emituufu mu mbeera zonna, ne bwe baba balwadde ne bwe baba baavu kababe bagagga nga tobugagga bwabwe bwongera bannyikiza mu busiraamu bwabwe. Salatu duha erakazi 12 omuntu asalako z'asobodde zenywerezeeko tusala 2 swala ya sunna ya raka 12 etandika okuva enjuba lwevayo paka sawa nga 6 wekwate ku raka zo nga 4 nga buli ku makya sawa zo 3 4 5 osala raka zo 2 ziraka 4 tokwate ku swala y'ekiro ensobola abamu gye tuyina nti bwe tuwulira eswala y'ekiro omuntu asuubira nti esaawa omaze kuzuukuka wokka. Ekituufu kiri nti obudde bw'eswala y'ekiro butandika luvannyuma lwa ishaa'i. Bwe weekengera ng'otulo twandikuwangula teweebaka okuggyako ng'osadde swalatu layl. Ekirungi era Allah yatwagala nnyo tabaraka taala eswala eyo ne bw'osala erakeemu ajatina mbiru please erakeemu ng'omaze okulya ekyeggulu ogenda kwebaka yimirira sala eraka yeegi emu olinnyo buliri bwo salatu layli ojja kuba ogisadde okusinga okwebaka obwebasi. Bannange twenywereze ku ddiini mu butono bw'abagyenywerezaako toyinulwa ennamba ennene etali ku ddiini tokemebwa ne weekengera noga nti naye nga tuli batono nnyo abambala obulungi nga tuli batono nnyo abeekutte ku sunna nga tuli batono nnyo abeekutte ku ddiini tunywere. Mu suratu Saba'i aya ye 13 Allah tuga nti wa qalilun min ibadiya shakuru batono nnyo mu baddu bange abanneebaza ampuliriza. Ekyobutono bw'abakkiriza abalungi tekikufuukira ekikemo eddiini n'ogisuula. Ekituufu kiri nti bangi tetusaala emizikiti tegijjuza kwenkana bivulu, mizikiti tegijjuza kwenkana bisaawe, mizikiti tegijjuza kwenkana bibanda. Tokemebwanga obungi bw'abali mu bye tukonyeeko bivulu bisaawe bibanda mu butono bw'abakkiriza woba wenywereza. Tunywerere ku ddiini Allah ajja kukola ku nsonga zaffe zonna. Tajidu wasfal kathira ojja kukyesanga ng'ebbanga erisinga mu Qur'ani omwo Allah be yayogerangako ng'abangi emirundi egisinga bwalinga bwonoonefu. Mu suratul A'raf aya 12 Allah ganti wama wajadina li aktharihim min ahadin abantu bangi twabatonda tulina endagaano nabo naye abasinga obungi si bye baliko. Wa in wajadina aktharahum la fasiqin enamba nene bonoonefu. Aya mu bye tugiyigamu toyinulwanga obungi bw'abatasaala toyinulwanga obungi bw'abakyakaze mu butono bw'abakkiriza abannamaddala. Nyweza eddiini Allah ow'ekitiibwa ajja kukolera ku bwetaavu bwo bwonna insha Allahu tabaraka taala. Mu suratu Yusuf aya ye13 Allah ow'ekitiibwa agamba nti wama yu'minu aktharuhum wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin wama aktharu nnas walau harasta bimuminin. Tebajja kuba namba y'abantu nnene tejja kuba yabakkiriza ekyo ne bw'onoolulunkana. Ampuliriza faayo weekumire ku ddiini mu bwomu bwo famire yammwe gw'osaalamu gwe musiraamu afaayo gumiikiriza. Toseeseetukanga kwebuuza nti naye nze nfaaki nga ne haaji tasaala, nze nfaaki nga ne baba Jamiru ku senti gy'alina ebyeddiini si byaliko. Tobyebuuza nga bifaanana bityo. Ebbanga erisinga akulembera kirasi ffenna gye mu masomero gye tuzze tuyita abakulembera ekituufu ebbanga ttono nnyo lye bajjanga nga bakulembedde bali 3. Emirundi egisinga abakulembedde atera kuba omwo. Nabo gutyo ku ddiini bw'onooginyweza
biidhinillah raaya y'eddiini bendera y'eddiini gojja okuba gikutte saba Allah w'ekitiibwa atuwe okululunkanira eddiini eno ebbanga lyonna. Mu suratul an'am aya 10:16 Allah ganti wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, bw'onootunuulira gwe eriiso bw'onooliteeka ku nnamba y'abantu ojja kufundikira ng'ovudde ku mulamwa, namba nnyingi teri ku ddiini ereke kuyinula. Ekigambo kye tukubira nakyo kya qala ba'du salaf, abamu ku baatusooka abaategeera eddiini eno Allah bye yalungamya tabaraka wa taala ne bawangala nga bamwebaza. Omu ku Lukumaani Allah yamutuuma essura nnamba mu Qur'ani omwo, yali musajja mwebaza, yali musajja mwetoowaze, yali musajja mukkakkamu, maadhalika nga yali musajja muddugavu nga ggwe nga nze, yali musajja mu Ethiopia si banga ddene, si lugendo luwanvu ne Uganda. Kino oba oli awo bwaba Allah mbaatusooka n'abaddugavu baalimu abalongosa eddiini yaabwe, naawe osobola mpuliriza bw'onoonyweza eddiini yo Allah w'ekitiibwa tabaraka wa taala kwajja okuyisiza byonna by'oyagala mu nsi. Qala ba'du salaf, mbaatusooka omuli Balukumaani ba Imaamu Hasan al-Basri, Uwais al-Qarni n'abalala ba Ibn Taymiyyah ba Ibn al-Qayyim al-Jawzi n'abalala. Omu kuba agamba alaika bitariqi al-huda, faayo nnyo weenywereze nnyo ku kkubo ly'obulungamu, si ddala kkubo lya ddiini. Wala yadurrannak, tokosebwanga qillata salikin, tokosebwanga qillatu salihin, salikin obutono bw'abali ku kkubo eryo. Abennywereza ku swala batono, gwe tovanga ku kkubo ly'obulungamu olw'obutono bwammwe. Wa iyyaka wa turuqi dalala, faayo nnyo bere mwegendereza nnyo okwewala amakubo g'obubuze. Wala yagurrannak, toyinulwanga kathratul halikin, obungi bw'abo abali mu kuzikirira. Wa min sunanillahi rabbaniya, mu nkola z'owekitiibwa Allah tabaraka wa taala, ahlul haqqi daiman, abali ku mazima, abali ku kituufu emirundi egisinga baba abatono. Nyweza eddiini ebbanga lyonna, mpuliriza entandikwa y'obusiraamu bwo kwetegereza ekigambo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Olwetegereza olutakijjaako liiso, kubanga eyo mpagi mu mpagi z'eddiini busiraamu, ate nga ye mpagi ekulembera zonna. Awo omuntu wayingirira mu busiraamu oba kubusigala ebweru, bw'otegendereza obusiraamu wandi busigala ebweru. We tutambulidde olwaliro bannange, tunywerere ku ddiini mu mbeera yonna. Ne bw'olwala ng'otya, bw'owulira ng'okyategeera, yimirizaawo esswala. Ne bw'olwazanga, ebbanga ly'omalanga ng'okakasiza nti omulwadde akyategeera bulungi, mukwatirwe ekisa, mujjukiza okusaala. Tukkirizibwa okukola tayammum. Omulwadde atasobola kutambula kugenda bweru, katumuleetere ettofaali awo akole tayammum asaale. Tukkirizibwa okusaala mu mbeera zonna. Omuntu akkirizibwa okusaalira mu birowoozo bye, munda mulinga asaala, yadde ebiyungo tebikyasobola byanafuye. Tunyweze eddiini mu mbeera zonna. Bangi Allah atugaggawaza ate eddiini ne tugivaako. Naawe atuwuliriza ojjukiranga bwe wali okyali mwavu, wali mulungi nnyo ku busiraamu, kati ssente bwe zaawera ate eddiini n'ogyerekereza. Bwe wali tonnafuna mulimu nga tova mu ddalusu, kati bwe wafuna emirimu ate eddalusu wazerekereza. Olwaleero bangi tuli bize Qur'an ozibya olunaku nga togisomyemu, so nga ye mubeesabeesawo gw'olina mu kabbuli. Kyannaku okuba nga tugayaliridde eddiini. Mbalamira sejjaamu mu mbeera zonna mu bwabbize bwo. Sonko Musa mukwano gwange, Qur'ani gyenywerezeeko, darusu tuzituulemu. Muganda wange Sozi, muganda nga Abdurrahman, naava n'abalala. Saba Allah w'ekitiibwa ebbanga lyonna atunywereze ku busiraamu bwannamaddala, bw'anaballakkiriza we tunatandikira omulundi ogw'enkya insha Allahu tabaraka wa taala. Abadde Muhsin Burhan Kiti ly'eddoboozi ly'obadde owuliriza. Alajanira Allah w'ekitiibwa ffenna atulungamye, ate okwenywereza ku ddiini obulamu bwaffe bwonna. Allah ayisize ko tukolera ku bwetaavu bwaffe bwonna. Mu butuufu obwetaavu bwaffe Allah ajja butumalira mu kkubo limu nga twenywereza ku busiraamu mu mbeera zonna. Wasalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.